obadde weerabidde buzaabuuza. Well, oba obadde weerabidde nzize okujjukiza nti it's your responsibility. It is entirely your responsibility. Buvunaanyizibwa bwo to take out toxic people out of your life. Teri muntu agenda kikolera gw'olina okwevaamu obuvumu n'oggyamu abantu abali toxic, abali poisonous okuva mu bulamu bwo. Kyangunya abantu abamu, they don't care. Bw'oba ovudde mu bulamu bwabwe oba osigaddemu, they don't care, they don't lose anything. Naye bajja sigala nga bo bagamba nkwetaaga nkwetaaga, naye nga actually ne bw'oba ogenze tekijja muluma, ne bw'oba osigadde tekijja muluma. So gwe buvunaanyizibwa bwo okumanya butya bw'owulira n'ogamba naye omuntu ono annumya, nze nnina okwejjawo, nze nnina okusalawo n'enkola obuvunaanyizibwa ne mujja mu bulamu bwange, kubanga ye tagenda kera kumakya kikugambe nti naye ndabika nkulumya nnyo. Lwaki tetwawukana? No, wabula gwe gwalumwa, gwasinga okulumwa. It's entirely your responsibility. Okugamba nedda ekimala kikola ki? Kimala. Let me take this toxic person out of your life. Ayinza okuba kyaliwo, ayinza okubeera bbaawo, ayinza okubeera boyfriend wo, waliwo wootuka n'ogamba this is the limit to the pain that I have to endure. Bo tebajja kigamba, naddala basajja abo, ye yefula agamba nze nkwagala, naye nga byakwagala gwe munnange tobiwulira tobiraba, naye nga yasigala agamba nkwagala nkwagala nkwagala, takuwa talina kyakuwa, nkwagala talina kyakolera, nkwagala takola kimu ngolunakukubabayira wekwatadde. So it is entirely your responsibility. Okusituka n'ogamba nedda ekimala kimala. Let me tell this person however much I feel attached to them, however much I feel I'm so much in love with them, ngenda kukoma wano, kikoma wano olwaleero. Be in pain for a short period of time than prolonging your pain. Kansubire kyonakyo.